Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako olunaku olwaleero kyagadde mbalage ebikoola by'amapaapaali ebyo birungi nnyo naddala ggwe alina enviiri nga zirimu situka enviiri nga tezikula nga tezirabika bulungi beera ng'otunuulira ebikoola by'amapaapaali ebyo bigenda kuyamba bizza bulungi nnyo enviiri engulu ezo enviiri nga tezifaanana bulungi situka ng'akusumbuwa nga zimyukiridde beera ng'otunuulira ebikoola by'amapaapaali tugenda bikubira mu blender nga bw'olaba teekamu funa nnyo ebikoola buno obeera obutoototo bw'oba ofuna beera ng'obuggyako nga bw'oteeka mu blender nga bwe ndi mu kukola bw'otyo bw'oba okola bw'omala teekamukko ku kaloti bw'oba olina kaloti giteekemu bw'otyo nga bw'olaba salirasaliramu tugenda bikuba bukubi bigenda kuyamba enviiri zo n'oweziba nga tezikula nga zikutukakutuka bigenda kuba bikuyambira ddala bulungi nnyo kati wamala obiteeka mu blender teekamu amazzi oba otuzzi nga bw'olaba bw'omala saanikira beera ng'obikuba bikube bw'omala obikuba funa akasengejja n'akantu mugenda obisengejjera nga bw'olaba andoozi obiraba bigenda kuyamba okubeera nga birongoosa enviiri zo naddala nga bwe mukimanyi bino ebintu mmwe abalina kasente musobola okuba nga temusobola bikozesa naye mulimu omuntu nga toli bulungi nga tolina bulungi kasente ate ng'ewaka mulinawo amapaapaali ne kaloti osobola oggifuna beera ng'okola bw'otyo olongoosa enviiri zo bw'omala obisengejja beera ng'obinaaza mu nviiri zo beera ng'obinaaba okumala nga wiiki nnamba buli lunaku beera ng'obinaaba mu nviiri zo enviiri zigenda kulongooka ebikoola by'amapaapaali birungi nnyo mu kulongoosa enviiri n'okuziyamba okubeera nga zikula nga zirabika bulungi bwe kityo bwe kiri njagadde mbeere nga mbibalaga kamba WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku viidiyo eno WhatsApp namba yange eri 07778734 yeeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi mweraba